muyitire bwina gye musizira okubeera nga temugoberera Fahad Pro UG gemanya nyongera okubeera nga mbawoozaako as usual beera nga otandika na likinga video eno sharingirako abalala ate information eno esobola okubeera nga ebatuukako kuba nkakasa egenda kubeera ya mugaso nnyo naddala abaana bawangalira awo ku ddungu okusingira ddala mu ggwanga erya United Arab Emirates oba wali Dubai. Kakati ka video kigenda okubeera nga tenkuteerawo era nga kakwatagana ku mwana muwala amanyikiddwa nga Baby Gloria. Waliwo omuwala ali awo Dubai, ab'e Dubai abawangalira mumanyi bulungi nnyo badde Slayer ku TikTok awo nga yeeta Baby Gloria. Abawangalira mu ggwanga ly'e Dubai mumanyi bulungi nnyo era nga ebbalibbali awo ka video kendowooza okalengera. Abamumanyi mumanyi side awo Dubai bambi yalwadde era nga ali mu mbeera mbi nnyo wabula amawulire agavaayo side eyo ebipya bizuuse. Waliwo omuwala mukwano gwe best friend we gwabadde nga abeere nnyo naye era nga ne mu bbanga lino ennyinyi lyabeeridde mu ddwaliro abadde nga agendayo okumulambula. Ayina ekintu kye yamukola era nga entabo eno yona ogenda kubeera nga omanya eva ku ki wabula njagala mbeere nga mwegendereza emikwano era nga video eno bw'onaaba ogirabye njagala obeere nga ofunamu ekyokuyiga nga bwe nagambye mu ntandikwa. Funamu ekyokuyiga naddala gwali eyo awangalira ku ddungu oba awangalira mu kifo kyonna naye nga waliwo abantu abakwetoolodde especially bannayuganda banno abantu si bangu n'akamu. Kamatebotami uno ate kumona mawulire abalala mangi nnyo nga bwe nabategeeza mu ntandikwa likinga sharingirako abalala ate tulola okubeera nga atambulira wamu ffenna temubaawo. Eno video egenda eri mwenna mikwano gya Gloria ono muwala ali mu Dubai Hospital. Mikwano gye ab'enganda mwenna tukyetaaga essaala nnene ate nnyingi kubanga ebyembi bisekerwa kino kyo kiri tuwas ntata jjanjaba omulwadde ayagala kutta mulwadde kana akawala akali ku mulwadde akamubeddeko kaagala kutta ate mutte olw'ebintu bye yeeyagaliza nga ye essente ebyenfuna kubanga omuntu watuuka n'okusokoolera omulwadde akasente ke baba bamuwadde. Really kino kiri bana isimanyi bagamba nti tiwali alumirirwa nga tonna kigendererwa ate si buli ajja okukaaba oba si buli akaaba nti amaziga gaba gannako. Bana ekakaziggweka oba ye misiriiti sirabangayo munyankole mubbi nga oba not munyankole ni munyarwanda. I'm sorry to say this but please bakubanize mu ddwaliro twaddamu kulaba mu ddwaliro okusinziira ku mbeera omulwadde ono gy'alimu. Wandibadde siggwa yimirira n'omugamba nti n'omuyombesa olw'okuba bakunenyezaako bunenya okusinza ku mbeera omulwadde gy'alimu. Siggwa yimirira n'okola video n'ogamba nedda abalimba yajjamu lubuto okusinza ku mulwadde embeera gy'alimu. Siggwa wandibadde okwata essimu ye ng'olina ebintu byagala okugjamu ebyama kubanga alina byakumanyiiko kubanga agenda bbi waffe olina ky'oyisaawo. So you guys mujja kulowoozesa n'abantu abagala okuyamba nti mulina bye muzannya naye ng'omulwadde ali mu mbeera mbi. Omulwadde yeetaaga buyambi talina katemba gwazannya. I was there yesterday. Omulwadde ali mu mbeera mbi taasule taakese yaliwo. Mwandibadde temwerumaluma nga bwe muli mu kukola kati. Mwandibadde pozi nga mulina kyemwagala kuyisaawo pozi nga mwagala oba alina byabagaga mwagala afe mu bigabane. Engeri gye mweyisaamu naddala gwe kakazi gwe kamisiriti ofaanana nga bw'oyagala abajja mu ddwaliro bwe balina n'okunaaza toyagala oli awo weeyisa nga bw'oyagala. So please guys bw'oba osazeewo kuyamba muntu toyamba abantu kabandabe toyamba omulwadde kandabe yamba olwa Katonda. Bantu baali basazeewo nga wewaayi engeri gy'obedde nga tumanyi oli muntu so weenoonyeza bibyo tetwamanya nti oli mu ddwaliro katugwa ogufudde mulimu awo olina buli omuntu agenda mu ddwaliro bagenze kuyamba lwa Katonda. So tetwamanya nti oli oweenoonyeza bibyo. So praise Spirit gwekana akazi akali kuno kwegayiridde nga bingi kitwagala kwogera bingi wakoze bwoti titwagala byogera ate si wano kubyogera just ono omuwala addamu okumulaba mu ddwaliro agenda kutta mulwadde kubanga yamwegeza namu okumunyiga. Simanyi mulina buzibu kina mulwadde kiki. Kanjogere ku nsonga y'abannamawulire ab'omu Greater Masaka abagambye nti tebagenda kuddamu kusaka mawulire gakwata ku Nuupu
okujjako nga His Excellency Bobi Wine avuddeyo n'abeetondera era ng'ensonga kwe basinziira okwogera ebyo bagamba baakubiddwa ne kamera zaabwe ne zoonoonebwa ebintu bye bakozesa mu mawulire ekintu ekyobulimba ddala kambalage bano abantu baalya ssente gye buvuddeko mwalaba vidiyo eyali etambula nga abavubuka bagamba bagenda kukuba His Excellency Bobi Wine bagenda mutegera mu Katonga tebagenda mukkiriza kusala kujja wano Masaka mu bavubuka abo mwali mube mmanyi bwe nalaba vidiyo eyo nyina omuvubuka gwe natuukirira ne mugamba ye temukyayina nansonyi mwatuusaawo ne mwogera ebigambo ebyo nti mugenda kulwana na pulezidenti waffe omuvubuka oyo n'aŋŋamba amazima matuufu baatuyita tuwa kasente mu maka ga Mpuuga gye twakwatira eyo vidiyo n'aŋŋamba naye Mpuuga yakerewa kwolwo tiyajja n'aŋŋamba naye baali batuyise tuwa kasente kyovudde olaba tewayogera nnyo bantu bangi muffe wayogera abantu basatu bwoba weetegereza vidiyo eyo n'aŋŋamba baali tebaatuteeseteese kiri awo ffe twagenda kwerira kasente era ku lunaku olwo lwennyini namayanja ng'amaze okulaba abo abantu bye boogedde naye yayita bannamawulire n'abaako ebigambo bye yayogera ng'amenyawo ebintu ebyo abaana abo bye baali boogedde kyennyamiza amawulire namayanja ge yayogera tewali we gazannyibwa ku radio wadde ku TV naye ebyabano mwabiraba nga bitambula baali bewera okuba Bobi Wine omuvubuka oyo n'aŋŋamba ne mu bintu ebimu Mpuuga kye yakoze bannamawulire yabawadde ssente bagenda kubeera ku sayidi ye n'agamba n'abanaddiini baalidde akasente naddala ab'ekitovu era nali ngenda kufuna akadde nzije njogere ku nsonga eyo nga tennaba kubaawo nti bwe mulaba ab'amawulire nga bakoze ne bwe bati temukyekanga kubanze kino nabadde nkisuubira nakimanya bifo nga tekinabaawo naye mu bulimba obwakoleddwa waliwo omuwala ono maama Lususu ono akolera NTV namulaba ku lumbe yali muwala yeekuba ekizigo omuwala ono namulaba bulungi we yali ayimiridde ng'akwata amawulire yakwata vidiyo nga teri wadde amukubye oluyi ekirungi alina kamera nga mukwata mutulage vidiyo nga muli mukubibwa mwe bannamawulire abagamba nti mwakubibwa ono omuwala yakwata amawulire n'akwata ebifaananyi byonna bye yayagala ng'atulina kumpi saalabayo wadde amusindika wadde amugamba nti tokola bwoti naye kyanneewuunyisizza nga yennyini avaayo alaga kamera ng'agamba nti bayasa kamera ye n'okumukuba ne bamukuba neŋŋamba ne bannanga abantu lwaki baweddemu ensonyi ekyanzigye enviiri ku mutwe Radio Buddu ye radio etayogera ku Bobi Wine wadde akantu bwe kati lwansonga nannyini wa Radio Buddu Segawa Munyampi amanyiddwa teyogera wadde ku Bobi Wine era n'obanga okola ku Radio Buddu n'owaana Bobi Wine omulimu kolo oyinza obutagusigaza era radio eyo yagwa abantu bagikyawa lwansonga y'abanyampi bagambye munnamawulire wa Radio Buddu yakubiddwa neebuuza munnamawulire wa Radio Buddu radio etakwata amawulire ga Bobi Wine agogoge yali azze okukwata yali agatwala wa wali Tomusange Kayinja ono mufere wano Masaka amanyiddwa nti mufere bwe munayagala okulabisa ebyekisiru ate ffe tujja balabisa nnyo Tomusange Kayinja obufere bwonna bw'ozookola bumanyikibwa Mr. Mpaako gwatambula atege ekibatu abantu bangi nnyo bootiisatiisizza okwononera bizinensi ozikubako amawulire amakyamu n'obajjako ssente lwa bufere gwe omu kubakulira abaakutte akasente ka Mpuuga obadde ng'okola obufere from day one up to now naye tukusaba busabi musajja okuze emyaka gy'obufere bwesonyiwe Katonda akuyambye nti mu bufere bwo ozimbyemu ennyumba kyekiseera okakane otule wansi omire eddagala lyo obeere mmakaago gojje mu bufere kubanga obadde nga bulijjo tukumanyi nga tonnazimba ng'opangisa amayumba ennyumba ogimalamu mwaka mulamba nga tosasula bamanyi bakwesize nti musajja wa Ssaabasajja akola mmenga ajja kusasula ng'odduka tosasudde ekyo naawe okimanyi mu kutega ekibatu towa myaka gyo kitiibwa obufere mwotambulidde abantu bizinesi z'abantu nnyingi wano mu Masaka z'oyonoonye ng'abatakuwa ssente obwonoonera bizinesi n'ozikubako amawulire amakyamu
oli after money kati muzze wano mwerimbise mwalidde akasente ka Mpuuga muzze kusaanyaawo Kyagulanyi mwaliwo nga bannamawulire teri yabakoonako wadde bakuba oluyi ali mutandise ebintu by'ekifere Radio Buddu diro yali eyogedde ku Bobi Wine tukimanyi bulungi Radio Buddu nanyini waayo munyampi naye muli wano muli mu kwogera eby'ekisiru mbu mwakubibwa aba NUP tebakuba bannamawulire twatambula ne bannamawulire campaign ewedde era bangi mu bo bali bafuuse nga n'abaganda baffe ng'embeera etunyiga yebanyiga teri munnamawulire gwe twali tukubyeko n'ogwo naye kati mwavuddeyo olw'okuba mwali akasente mutandisa ebintu by'ekisiru bamwagala kulabisa naffe tujja kubalabisa n'amawulire ga Kyagulanyi bwe muba muwulira temwagala gakwata mulekeyo kuba tukimanyi era bulijjo TV ze Uganda media ze Uganda zaali adda akasente nnyingi mu zo tezikwata amawulire malungi ku Bobi Wine wabula amabige zikwata ate ekirungi nti zaagwa social media engeri yo yeeta baako bulimba ekintu bwe libaggulire likwatibwa kusininga bwe libadde ne lireetebwa nga tewali kye basazeemu mmwe bangi mu bo tulaba zi TV nga ne bye zigenda okwogera babijja ku social media bagenda ku TikTok mulaba wano Soroti TV nga emiramwa gye begenda okutesaako emala kulaba ku TikTok abantu bayogedde ki neereeta byekubaganyaako ebirowoozo so mmwe temujja kututiisatiisa omukulembeze waffe waddembe ye bw'asalawo nti kabeetondere waddembe okujja n'abeetondera nzisola mulagira kuba ye mukulembeze waffe naye temuddangayo kututiisatiisa na bya kisiru mwalidde ssente nze nabamanyirawo nga temunnaba na bino bikola muleeteyo vidiyo emu bweti nga munnamawulire wammwe ng'akubibwa mwe muli esente zammwe tomusanga oli musajja akuze va mu bufere kyekiseera owe emyaka gy'ekitiibwa ekite ekitava ku ssengejjero kifuuka wankindo bingi bye mubadde nga mwekweseemu muwoza nti olw'okuba nkola mmengo ne bwe nkola kiki tebajja kunnyega kyekiseera munaaba temwewa bitiibwa tujja bibambula